Mwabada wa endo kwa zino omubaka nanyonda sabiba nabukuma nsembe okukuma n'okulabirira emiti gino kubabe basinzo kukosibwa enkyuka kyuka y'obudde naddala nga bakubwa omuyaga n'okufuna ekyeya ekitatadde. Emiti gino tugisimbe gino emiti tugikume tugirabirire tuleme kugitema tulabe nga tukuma obutonde bw'ensi. Mukoma nsimbi tukoseddwa nnyo nti enkuba bwetonnya ennyumba zaffe zigwa ennimiro ziyisibwa bubi kuba tewaliwo miti mu nnimiro zisobola kukwata mbuyaga yebeze. Ono era yeekokkodde abanene mu gavumenti bagamba nti bakoze kinene mu kwonoona obutonde kyokka bakwasisa amateeka ne beefunyirira mu kutulugunya omuntu wa bulijjo. Uganda abantu abasinze okwonoona oba okusaanyawo obutonde bw'ensi beba abanene abali mu gavumenti kuba tebagambwako tebakwatwako. Omuntu n'ajja n'akola faamu mu ntobazi ne bamuleka n'ayinaayina n'azimba kalina mu ntobazi ne bamuleka n'ayinaayina naye nga abantu bafata ab'omukyalo be bali mu kutulugunyizibwa. So tusaba gavumenti bweba etaddewo amateeka gakole ku buli omu watali kusosolebwa. Ssentebe w'eggombolola y'ekitanda Joseph Kamule asabye gavumenti okwongera amaanyi mu kumyumyula amateeka agakwata ku kusaanyawo obutonde. N'abo abanene bave mu bizinensi y'okusuubula embaawo n'emiti kubanga emmotoka ezitambuza amanda emmotoka ezitambuza embaawo tuzisanga nga bwebaziyimiriza kupenga bagamba eyo olimu omunene ye nannyini kampuni eyo. Ffe ngaffe abakulembeze katukule ogwaffe ku byalo. Abatuuze mu kitundu kino basiimye enteekateeka eno nga bagamba nti emiti gisaliddwa nnyo n'okusaanyaawo entobazi bwe batyo ne basaba wateekebwa amateeka amakakali agawaliriza buli muntu okusimba omuti nga kyabuwaze. Kituufu emiti gibadde gisaliddwa nnyo era abantu ba gavumenti yaffe eno gye tuliko beetadde nnyo mu kusala emiti era bagisaze nnyo n'okuyingira mu ntobazi ne balimamu ebintu byabwe nga bye bakola balimyemu omuceere okutandikira na mulwera nga bw'olaba. Nneebaza nnyo honalebo nnannyondo Veronica olw'okuzzaawo obutonde bw'ensi ng'atuleetedde emiti gyaffe ginnansangwa naddanga emisambya n'emiti emirala egigenda otuyambe nnyo okuzzaawo obutonde bw'ensi. Waliwo n'abaagala wateekebwe etteeka ng'omuntu atema omuti alina okusimba emirala kino nga kyakuyamba nnyo mu kutaasa obutonde bw'ensi. Ojja kubifuma nga lugero. Bwe kiba kyetaagisa gavumenti ke kadde okuluma omuntu afune okutya nti olaba ne gundi baamututte emmotoka yeepaakinga ku poliisi akangavvulwe. Twebaza Obwakabaka bwa Buganda okuvaayo n'enteekateeka oba kaweefube w'okulwanyisa aboonoona obutonde bw'ensi.